olunaku lw'eggulo oludda olw'obula gavumenti mu paalamenti nga lukulemberwa lukulira Joe Ssenyonyi lwayanjulidde bannayuganda embalira y'ebyensimbi ey'obutabalikana mu busatu gye yayise alternative budget okwawukanako n'eya gavumenti eri eyo mu butabalika 5-6 ey'omwaka gw'ebyensimbi 2024-2025. Ladies and gentlemen, I take the pleasure to launch this booklet which has got our alternative budget priorities. Our hope is that yes, the good amazing ideas in this booklet will be picked for the benefit of the people of Uganda. I thank you. Ab'ekibiina ku ludda olw'obula gavumenti ki Democratic Party weewaawo tekiwakanya kya kuleeta mbalirira eno, naye bagamba nti baasuuliddwa muguluka mu kukola embalirira eno ate nga nabo bamu ku abo abawabula gavumenti. The opposition kigambo kimu tekitegeeza kibiina kya byabufuzi. Opposition kitegeeza ebibiina ebiri mu kuvuganya ku ludda oluvuganya mu Parliament. Ngomo mwemuli aba DP, aba FDC, aba UPC, PPP, JMA, n'abalala baba bayingide Parliament. Kiri alumirize kibiina ki NUP okwefuula kinnakyemalira bwe kityo ne kigaana okwebuuza ku bibiina ebirala ku ludda olw'obula gavumenti okukubagana ebirowoozo ku mbalirira eno. Twalisobodde okwekobaanamu ng'opposition, buli omu n'aleeta endowooza ye, ne bw'aba ng'alina mubaka omu nga JMA ne PPP balina endowooza gye basobola okugattako. Democratic Party, FDC, UPC naffe tulina kye tusobola okugattako kuba enkola eno nnungi. Akulira bamusaayi muto ba DP ate nga ye mwogezi w'ekibiina ow'ekiseera agamba nti NUP ky'ekiseera yeebuuze ku bibiina bikaawukadda bisobole okuwabula mu ngeri y'olweyo olukadde anti bulijjo lwe lumanya ensonda. Tukimanyi bulungi nti muli bapya nnyo mu bukulembeze naddala bwa leader of opposition. Naye ate kirungi nnyo bw'ojja mu bukulembeze ne weebuuzaako ku abo abaavaawo nti baakikolanga batya. Kirya agamba nti kaweefube w'oludda olw'obula gavumenti ow'okutwala obuyinza yandikoowa nga banyaga singa embeera bw'eti yeeyongera okugenda mu maaso. Twagala okusaba bannaffe abatukulembera naddala mu Paalamenti nti tukwataganire wamu okuyamba eggwanga, tukwatagane naddala ku nsonga nga zino. Ensonga nga zino gavumenti yannakyemalira tosobola zimala wekka, kubanga twakirabako bwe twava mu kalulu mwalina puroguraamu muzitute mu kooti, muzitute mu bantu kati saawa ne tetumanyi gye ziri. Eyasomye embalirira eno wa FDC era nga Ibrahim Ssemujunganda era walabiddwayo n'ababaka abalala okuli Yusuf Nsibambi wa FDC, Sarah Guti wa UPC, Basaliro wa JMA n'abalala. Kuno tekuba kuwaayiriza kwennyini singa ogamba nti NUP ye yabadde mabega wa kino yokka. Eri ku ba individuals abantu be muli kwogerako ababaddeyo nga Ssemujunganda takiikirira kibiina. Ffe nga Democratic Party tulina wipu mulamba mu Parliament era kye tuli bagamba nti tetwafunako invitation nga tutandika okudraftinga budget. Ne wipu waffe Honorable Peter Okot mu Parliament teyenga ejingibwako ku nsonga ya budget, alternative budget ate nga y'opposition. Bw'abaddewo launch olunaku lwajjo era tetwafuna invitation yonna. Ekyo kye tugamba nti okulondamu abantu abamu be mukolagana nabo tekitegeeza nti eyo opposition. Actually launching eyo basekutare jeno b'ebibiina byonna bateekwa okuyitibwa, kubanga basekutare jeno be bavunaanyizibwako ensonga z'ebibiina. Mu bufu obulala, ekibiina ki Democratic Party kikangulidde ekitongole ekiwooza ky'omusolo eddoboozi olw'obutawulirizanga basuubuzi abali mu kwekalakaasa olw'ensonga z'emisolo emingi n'enkola empya ya e-freeze ekireetedde abasuubuzi bano okutandika okwekalakaasa nga ne gye buli eno amaduuka agawerako maggale. Pulezidenti wa UID agamba nti ky'ekiseera Uganda Revenue Authority yekkakkanye n'okwekuba mu mutima etuule wansi n'abasuubuzi okumalawo okusoomooza kuno. Agala okusaba URA eyongera okuwuliriza abasuubuzi, kubanga URA eriwo ku lw'abasuubuzi. Bwe bakusabye okubeera mu meeting yaabwe ne bakubuulira ebizibu byabwe n'otabigenderako kati oba okolera ani? Abasuubuzi bwe bavaawo mu ggwanga
gwe URI toyina wogenda kubeera esi gy'olimu ogenda givaamu ebyenfuna saawa ne webugootaana ng'abasuubuzi beekyanze naawe omusaala gw'ofuna gugenda kusalika kati awetuwagalira ddala enkolagana wakati w'abasuubuzi ne URA. Fred Chris Kisao, John William Ogenda, BTM Community Report.